Kibiina kya NRM kikyagenda mu maaso n'enteekateeka yaabwe ey'okuzza obuwagizisaako okunoonya ekiviiriddeko obuwagizi bwabwe okukendeerera ddala. Ono babadde mu munisipaali y'e Nansana na mugombolola y'e Busukuma nga bannakibiina baliko be baloopya okulya ensimbi zaabwe ez'enkulaakulana ekibaviiriddeko okusigala emabega. Bwe budde bagenda kuzza ssente zaffe nga Ssemambo. Ssemambo tugenda kumunoonya wonna waali ajja akomyewo ssente zaffe ez'emyoga ze yatwala ssente ze yabba. Ffe tuli mu kkaaba, tuli mu kudaaga. Oyo Ssemambo n'omusajja Ssekatwe ssente ze nabweru zonna ezikwatagana ku myoga byazimba. Eteekateeka gikusindise wansi ssimbi naye nga tonnabakola kirala kyonna sooka otuyambe ku bakiyamaani ba NRM otuyite tebanga bakibafulaga beera otuleko naffe kyetukusaba. Banira baliko ebyo boogedde okutunyonyola ekikendeezezza obuwagizi. Eno olwaleero ng'eno meeting gy'olabe gye tukoze olwaleero ye meeting era neebaza maama ani maama ze wano olwaleero nti ye muntu owa NRM eyakasooka okuba ku Secretariat n'ajja wano wansi. Enkola ya poliisi wamu n'amagye agamu sinyonji ku bantu abo ate era nakunekuffe abamu naffe abamu aba NRM era si balungi gye tuli enkola yaabwe wadde si bonna. Batabulikira kabakkirize ba LCCL chairpersons abe NRM bafunenga omukisa boogerenga mu kanso zaabwe bayitibwe babeke ebigambo basobola okwogera mu kanso zaabwe ezo. Amyuka ssaabawandiisi wa NRM Rose Namayanja Nsereko kunze bannakibiina okweggyamu enjawukana ekibiina kyabwe bwe kibanga kya kusigala ku ntikko. Nange tusonyiwagane ebyaliwo tulongoose ebireeta obuzibu kisoboka okuwangula akalulu mu NRM mu bitundu byaffe. Ono alaze engeri ekibiina kya NRM bye kikoleddemu eggwanga naye nga tebyogerwako. Tugenda okutuuka eyo nga balina n'amazzi ekangulumira eyo ga mitumu pipe solar powered water systems amalwaliro gye gali agamu nga bagazimba n'ebirala naye nga ffe tubadde tutanyonyola. Omuwanika wa NRM Barbara Nekesa Owundo alaze obukulu bw'enteekateeka zino ezigenda okwetooloola eggwanga lyonna. Tugenda mukola tutya? Tugenda mukola kubanga twatudde nga Secretariat ne tuzooni nga Uganda mu zooni za 3-1 mobilization zones. Tulizise 31 mobilization zones. Zooni ya 3-1 ez'okukunga abaki abantu baffe aba NRM n'abalala betwetaaga batwegatteko. Tugenda kikola naye ng'olutuula lwonna lwonna lubeera constituency ng'olwe Nansana bwe lukoze eki bwe lutudde.